mikwano gyange mbalamusizaako era ne mbeebaza okuba nti mwekumidde ku Brand Media. Mwebale ku followinga, mwebale ku subscribinga ababa pia abatweyunzeeko. Ate nammwe bwe mbanga mbadde mutu followinga, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Erinnya Brian wa Brand Media. Nkulisayo mwenna mwenna abavudde ku mirimu, aye n'abategeko genda ku mirimu, nti mbagalaza birungi byereere. Ntumirako mikwano gyange mwenna abamanyi n'abatamanyi, nti mbatumidde nnyo. Mbagala nnyo. Era kye mbasabira kwe kubeera obulungi, kwe kukulaakulana, kwe kugenda mu maaso. Olunaku olwaleero era tuli mu kafo kafo kali akalimu empewo empewo, mulimu empewo. Naye tujja genderawo ekikulu kasita message ebatuukako gye mbaleetedde olunaku olwaleero. Weewaawo yadde ntandise bwentyo naye olunaku olwaleero tugenda kwogera ku nsonga oba oliawo. Twefumiitiriza mu mitima. Twefumiitirize oba oliawo oyinza okuba yasanyu kubamu, yakwefumiitiriza ate oba yannaku. Byonna. N'ekikulu kya byonna nti tufunyeemu ekyokuyiga. Ebiseera bingi mukwano gwange gwampuliriza owangaalira mu mbeera y'okusoomoozebwa. So kya butonde, kya bulijjo, kya buntu. N'osooka ne weebuuza n'ogamba naye kikirwaki nze? Lwaki bino byonna bituuka ku nze? Naye nkukakasa nti Katonda alina ensonga lwaki ebyo bibaawo. Katonda alina ensonga lwaki afuna okugezesebwa okw'enjawulo okw'ekikula bwe kityo. Oyinza okugamba bangi nnyo bannyinaffe bababyeko ssente zaabwe oluvannyuma lw'okutoba ebbanga eddene. Balirira omuntu abadde ku kyeyo okumala ebbanga, ssente ne bazinyaga. Muwulidde amawulire agafaanagana bwe gato. Agatawo myannakabululu. Naye olunaku olwaleero Brian azze okuzzaamu amaanyi nti ebyo byonna byonna babikola kubanga olina obusobozi obwebikola. Bagamba nti tebabba mu bifulukwa. Ekifulukwa ye nnyumba omutali bantu, nga eidha abantu abo baasenguka ne bavaamu oba baafa, nga so ennyumba yasigalaawo. Mukutwaliza awamu mu njogera ennyangu si ya mugaso. Naye abantu babba omuli bantu. Omuyembe ogulina emiyembe, omuti gw'omuyembe gulina emiyembe, omuti gwa ffene, omuti gwa ovakedo gulina emiyembe, ogwe gufa enkonyogo. Muganda wange gwakuliriza, njagala okuzzaamu amaanyi nti ebyo byonna byonna bikutuukako lwa nsonga. Era toggwaamu ssuubi, toggwaamu maanyi nti lwakuba bakubbye ogwemu amaanyi agakola. Nedda, Mukama agenda kukuwa ate ebisingako naawo. Mukama agenda kukuwa embavu, agenda kukuwa amaanyi agakola ebisingako naawo, ate n'abo oboolyawo abaatwala ebibyo beewuunye nga bakulaba ogenda mu maaso. Bangi kuffe, nze kama kwogera Brian, abamanyi mumanyi. Sinze nakulira mu maka amagagga, ate oboolyawo tetwali bubi nnyo, nga tusobola okufuna ekyokulya, nga muzeeyi waffe yasobola okutuwa ekyokulya, okutwambaza n'okutusomesa. Era nkwebaza nnyo muzeeyi wange, muzeeyi Mpagi Daniel ekyandaaza. Ekyo kyaliwo era yakolawo bonna bonna obusobozi obwo bonna bonna okulafuubana n'okukola ennyo ng'ayita mu mbeera ey'obugubi, ng'akomaga, ng'asuubula embugo, ng'asuubula enkejje,
ngalima ngalima taba olokubera okwaffe olokubera okwange olokubera okwabaganda bange ne bakoonange era nkimanyi alina empeera eri Katonda kubanga yafuna otubererawo mu ngeri y'emu muganda wange gwampuliriza naawe andaba pulogulaamu eno alaba pulogulaamu eno nti gwe kufuba kukola birungi byokka maakyaza abantu bayinza okuzalawa abantu bayinza okufeebya okufuba okuzza wansi naye gwe kola birungi byokka mukama alina empeera ye wangi mukama alina empeera ye ntera mbigamba mikwano gyange ne mbagamba nti ebiseera ebisinga ekikulu si kyakufuba kulaba nti wakimuleetuwere ogovulago ogujuba nakino nakiri n'ogamba nti at least okufaawo akiri okufumfana omuntu naye nga nfunye kyenjagala nedda Katonda ayina bye yakuteekerateekera okufuna ne bw'onoogamba nti nfana omuntu nga si bibyo tebijja kubeera bibyo emabegako wali nafulumya vidiyo nakola pulogulaamu ku bantu abalimirira bannaabwe tojja kukolawo wano tojja bisobola wano waakiri nfanaawo tojja kukolawo nga nange nkolawo ebyo byonna byabuweereere kubanga n'okubeerawo okwo awo wenyininyini w'olwanira w'otayagala banno bakole tegaali maanyigo zaali nteekateeka za Katonda yensingo lwaki olina okwagaliza banno naawe ofune gwe muganda wange ali ku kyeyo siraba nsonga lwaki olemesa munno okujja naye agazisa emisimikisa gye gumwannyinaze alina kyakola kikujjako ki okukoleza kando ey'omuntu omulala gwolowooza eyi yegenda kuzikira kyenkusaba tweyambe tubeeko ne kyetukola kwata munno ku mukono kola ebirungi nkimanyi omuntu bw'akola ebirungi asiimirwa tuli ffenna baganda bange kyova olunaku lwayo pulogulaamu y'olwalo yakwefumiitiriza kwekuba mu mitima ombuulire ogambe nti naye Brian ayogedde ku nsonga eno naye ddala kikiyinzenyize nga muli kiki kyenkoze okusobozesa bannange okuyitimuka okusobozesa okusikako kwoku bannange okwata ku bannaye ku mikono n'olaba mugenze bweru mugenze ku mawanga naye nga musigala abenda ya nakalaama musigala mweyuzayuza musigala mwekuba ebikono tojja kukolawo wano ku lediyo tojja kukolawo wano nze waakiri nfa ofaki n'ensi ofaki n'ensi waliwo munnaye gwe nawulirizaako ko yali agamba n'agamba nti osobola okulafuubana osobola okugujuubana n'ofuna ebyobugagga naye akaseera katuuka wali ng'obakubasizza wali mu ddiiro abakutegerera lubatu nibagamba tumuziike ku mukaaga tumuziike ku munaana ane tumuziike enkya nedda tumuziike tewali byakulya naye nga wabikola wakola ebintu wadde n'ebintu bingi naye nga bakusayirawo obusalizi muganda wange ebintu by'ensi tobikwemazangamu fuba okulaba nti okola ekyo ekiri mu maanyi go nga tolumiza mulala fuba okulaba ng'okola ekyo ekiri ky'osobola mu busobozi bwo nga tewali kutuusa nkovu buvune na bulabe ku banno oyo gw'okuba ebitosi gw'okuba enfuufu n'omuyisaawo n'ogamba ogiwulidde ogiwulidde teyagala kubeera bw'atyo ate naawe okumuyisaako kubeera n'amaanyi ago gwewaanya nti olina tegwali busobozi bwo Katonda yeyagamba nti obeere n'okozeseza bubi ekirabo Katonda kye yakuwa okozeseza bubi obugagga Katonda bwe yakuwa
Chowa yonakulayo nagami nkole programu eno. Mumatandika, muntandika mu introduction yange baddenga. Woli ya otetegereke kabulungi. Nenka kasa otutuse osobola okutegera bulungi omulamwa gwa programu eno. Nkukakasa bwe tugenda bwetu nga tuyambako bannaffe nga tukola ebintu ebitwala bannaffe mu maaso nga tukola ebintu ebigasa community osanze omwana tasoma fuba okulaba lwaki tasoma osanze munno mwasoma mwenna naye olaba nga gwawo ensi emutwala fuba okunoonyereza lwaki embeera ayita mu mbeera bwetyo. So si kuseka, kwegulumiza na kugamba nti yaa, ze namulabirawo. Muganda wange kitichukola. Gwe mwanyinaze, kubuno obudde oli mukweyambula, oli mukukola bya buseegu, oli mukuwemula. Mukama teyakutonda kubeera bw'otyo. Teyakuteekako kabina, teyakuteekako face ennungi, gikozesa bw'otyo. Kino kibe kyakulabirako kibere kyakuyiga nti Katonda bw'abanga atuwadde ekirabo ky'obulamu bw'abanga atuwadde obugagga bw'abanga atuwadde obusobozi bw'abanga atuwadde amaanyi bw'abanga atuwadde obulungi bw'abanga atuwadde obufumbo toduulira tokudaalira tossa wansi abo abatannaba kufuna ekyo ky'ofunye. Brand Media. Subscribe, share, liking, commenting. Chicho gamba. Gwala bensi, wala boti ensi. Olina agamba anti at least okuli okugenda okuli ebichi. Ebisija kubisija, omuntu oyingidde mbisiyaga. Gwa sente, munnange, muganda wange, nse okwe mazambu erere. Tulifena. Nsubira message ene tuse bulungi na ddala bavubuka. Muvubuka munnange we kwe mutima. Nkigamba anti chichi che chantonde sa. Katonda wachi yantonda nengo kubera kunsi. Yantonda kuonona balala, yantonda kuyamba balala, yantonda kukola chi. Chebuze. Bobanga program eno, bobanga VDN ekole da makulu. Oyina chojize. Duwe chikalo. Bobanga tuina chojizemu, iranga tuina chekolede, jite kovisi. Mkwagaliza kasera kalunji, mtumirako mikwano jange jona, mtumirako erina, mkwano mkwagala nyo, mtumirako mkwano gwange shira, sherina, neshalom, mbagala nyo, mbagala nyo. Nabaizi mwena, abao kuiba junior school. Abaizi mwena, abao katero, primary and secondary school, n'abantu bonna okutwaliza awamu ab'omu community gyenzaalibwa ab'omu kukyalo gyenzaalibwa kaalo matendo kyandaaza mbagala nnyo asobola kumaliriza nga situmidde muganda wange Serebe ne mwanyinaze Nasozi Agnes abeere awo Namasuba nti mbagala nnyo mbagayira ddala ate aba proud obyakabanda mwesiina kye mbagamba yoza naatumirani naalekaki. Mbagaliza akisera kalungi. Mbagaliza okukulaakulana. Mbagaliza okwekuba mu mitima. N'okwefumiitiriza. Mu nsi muno. Ogiwangaaliddemu. N'ogikozeemu ki. Oyambye bameka. Mbagaliza akisera kalungi. Mubeere bulungi.